Ochali ne muzukuru wa Kasujja nze Kalule ayongedde okubanti nkutambuza kannajinnaji kubanti nkutuusaako ebyo ebifudde gy'otobadde nga tugezaako okwekenneenya ensonga nga bwe zikyatambula. Leka tumale okugendayo ku lukalu mukwano gwange olwa Bulaaya. Ajje njagadde okusisinkanya abasajja bakulu mukwano gwange ab'omukago ogwa NATO abasobodde okusitula endege yaabwe enkesi. Olwo neyolekedde ebitundu ebya Black Sea ate nga bino bimanyiddwa nti omusajja ow'eggwangiri ya Russia yali mu kubanga yeegiriisiza mu bitundu ebyo. Kati owa NATO atuuka okutondawo embeera esoomooza n'agamba leka agende abeere nga bw'atyo mbu alambula ku Black Sea, kyokka nno yandibadde alambula n'ennyonyi eza bulijjo. Omanyi omuyaayi okutwala ennyonyi enkesi nga z'agamba mbu agenze kubanga alambula ku kye bayita Black Sea naye omusajja ow'eggwanga lya Russia. Bano atuuse okubanga balabuukirira era goberedde Ezibadde mbirigo wuyo amulabye ko pulizi kubabukobye ku mutwe. Abasajja abanna tubagenze kubanga badduse endege zaabwe nkugambye ngambirombirombirombiro wuyo wakati mugeza ko kubanga bataase ebyabwe ne bagamba pulizi rasha tuleke awonno bwe tuli. Omanyi omusajja okutandika okubanga akabira mu lulimi Luganda mubirunde naye nga agamba mulasa zikisajja gwende kalasa ndeka awo tukyatambudde ffe na tuwerabira oli ku lutimbe mukwano gwange olwa vibe ye KSO naye nga nkulamusiza ogamba otya Mr. Jinga yonna gy'oli ng'otugoberera nkwagadde nnyo. Akatongole vale agamba atya Katonda Paulo kimanyi nti kabona maanyi ga jjembe yabula ali mu byota akuma abamuwe ennaku 9 ng'alina misambo ekyo kati mbabuulidde ekyama wamasitani ku mbala kiri kikyaggwe tugendedde mu nsozi manyimba lina wano agamba atya Lubale w'abaana munnange saako ne maanyi ga Nalubale mwenna mbalamusizza basajja bange abali gye muli eyo ogamba otya bamuyita Kulisi Kigondo awalwo Benson Tomukunde Uzieri ziwomuzeeko ennaku zino musajja ya Kabaka awamuwulizaako pontali gyali mu Amerika ali eyo achapa mwebale mwenna bali wabweru w'eggwanga South Africa twa magambo tulumbye mukwano gwange tuve mu luloddo mali okutegeeza bannaffe ab'omukago ogwa NATO abasobodde okubanga bakiri bakikola mu kwagala okuba nti oba oliawo ababe g'omusajja ow'eggwanga erya Russia mbu bamutuuke ne mu byenda wawula omusajja ow'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia abadde gyali agenze okutunuulira obwengula ng'alengera RAF reconnaissance flight. RAF tuba twogera ku Royal Air Force ekyo kitegeeza ndege za musajja wa ggwanga lya Bungereza. Endege ezo kitegeera ekisente zeeyambisa bannaffe ab'omukago ogwa NATO Ezibadde ziri mu kubanga Zikettera ziri mu kubega ssebo ebitundu ebirinanye Black Sea. Kati omusajja omurasha abagezaako kubanga bwati atambuza amaaso ge alabe ekiri mu bbanga agenze okulengera nga abannato bamulumbye n'amanya nti abannato abo tebalina mission endala wabula yageza okubanga babega oluvannyuma balyoke babagulizeko omwana gwe bayita Volodymyr Zelensky atuuka okubanga bwati akola effujjo lye. Era tugenze okubanga tumaliriza ng'omusajja ow'eggwanga erya Russia ateekeddwa okubanga bwati mukwano gwange yeebeereramu anti ziri Zibadde bbiri ez'omusajja ow'eggwanga lya Bungereza ezisemberedde Russian territory waters okuli ekitundu ekyo Crimea. Wabula laba omusajja omulasa bw'atuuka okubanga awanika ezize mu bbanga bw'aziwanika bw'ati ne zitandika okubanga zigenda mu bwenyi ddala obwazi n'ez'omukago ogwa NATO abasajja abangereza bawese nga tebalaba mu maaso na mabega bawese nkugambe olwo omusajja omurasha n'alyoka atuuka okugoberezaako effujjo lyabwe. Omanyi bonna balina effujjo babeere bamerika babeere basajja balasha bonna bolabaabo bakisiraani mbwa za ku kyalo bonna babeera n'effujjo. Kati omurasha bw'amaze okubanga yeeteeka mu bwanga obw'endege z'omusajja omungereza batugamba amangu n'embiro talina kyonna kyagoberezaako wabula ebadde alina kwegamba tutani baka naye ne mukubanga bwati ataninga baka atuuka okubanga dda gye yavudde abasajja abalasha baleese ezaabo manyi okuzireeta mbirombirongo ngagoba omubbe kati omungereza nga kyabadde alina okubanga akola akubadde kwongeramu kasupidi n'agamba wacha wewe tolina gw'ogenda kubanga okwatira wano n'olyoka ondabira kibayita embirigo paka kutwaliza za Bungereza. Era omusajja omulasha bw'azirabye nga kati zeeyongereddeyo ddala wala nga tezikyalinaanye obaoliwo matwale gano aga amatwale gano ag'omurasha ne balyoka basa ne bababuuza nti kale muki ekibadde kibaleese muddangayo naye wategedde muwali musaddaati bw'akikola
Oyo kabeja mu byedduwa kyobola banti buli lukya mba ndina okubanga nkuwa amagezi n'okujjukiza bw'otabeerawo n'embeera nga mukwano gwange olabe ekulemeredde obudde bukuzibiridde ate nga bukyali bwa misana n'otuuka n'okulowooza ekyokweyimbamu ogwakabugu bamuyitamu wali musaddaati ojja musanga namugongo makaaga wennyini awo wasimbye amakanda era wasinzira n'asobola okubanga bw'atyo akutuusaako obujjanjabi bwe weetaaga buli mu mirimu gye gigootaanye buli ky'okola mukwano gwange kifa toge oba buli mu makanga gw'okyali meredde okubanga bw'otyo ofuna w'otebenkerera buli w'ogenda ne bagubaganya nga kyonzira embeera eyinza okubanga eri mu baana ezzadde nga liremye okubanga litereera baana basula bawuuno na bakaba mukaabi bakubamiranga kyokka ogenda obabuuza ki nti ate wali nze ndi bulungi munnange bingi tubitomera bingi bitukolebwa n'olwekyo nze nkugamba nti embeera bw'olaba nga yeesibye nga yeetuze tomanyi kikyozzako muwali musaddaati ojja musanga ennamugongo kale nno ennamba z'essimu we ziri awo mukoonako oko njagala nkutegeeza ebisigadde ojja kubanga ombuulira nga mukama katonda ayisiriza ku ye ebyamuwali musaddaati mbikomezaawo nze nenkwongerayo munnange okusinziira ku majja ag'eggwanga la Russia batugamba 3 aerial targets were detected approaching the border ebiteete bwe badde bya mirundi esatu ebisobodde okubanga bitwereegamu tugenze okulengera tuti mu ndabiso zaffe nga so bisemberera ensalo zaffe amangu n'embiro etukute SU-27 omanye eyo yo ngobaganye omanye kye bayita omugobaganye endege eyo egobaganye ky'olina okubanga omanya eyo omusajja ow'eggwanga erirasha just today to deal with the threat bagenze okwetegereza nga mu bbanga waliyo RC-135 eyo sipayi plane omukago gwa NATO gwe gugikozesa then nga waliwo ne Eurofighter Typhoons zibadde bbiri all belong to the UK Royal Air Force naye nga baazi waayo eri bannaffe ab'omukago ogwa NATO as the Russian fighter approached endege ziba zisembera tugenda okumaliriza ajjajjajja olwo zibadde embiri gombironbironze mundeke ngenze mbivuddemu eyo yembeera ebadde onera shikiriza negamba no violations of our airspace occurred tetubaganyizza kubanga bavola obwengula baffe era nekyetukoze naffe okubanga tubagobaganya mbirombiro ngagoba omubbe kikoleddwa in strict accordance with international rules governing neutral waters tetuvodde ffe wabula omusajja tututenga bw'otwala omubbe bw'oba ogoba omubbe teri akugamba nti mugobere mumateeka newankubadde baruula obulo we bali naye teri otugambira nti omubbi kati omugobedde mukawaayiro gi nze mugobedde mumateeka agafuga ewange ayiwangamba nti omugobi bubi nnyo naawe omenye eddembere omubbi tomugoba nnyo okumuleetera kukoowa nedda baaba nze mmutwalaganya paka kakasa nga mmutuusizza mu maka ge kati waliwo telegram channels ezivuddeyo nezituuka okubanga mukwano gwange zigamba nti ekyamazima ennyonyi zino naddala z'otegereza RC-135 kituufu za bangereza naye nga binary vet joint aircraft eyo best out of RF Waddington in Lincolnshire nga eno gye batuuka okubanga lwakiri bakkaanya n'omusajja ow'eggwanga lya America bagiweeyo esobole okubanga eyambisibwa amajja ag'omukago ogwa NATO ebyo byonna tuli ku lukalu lwa bulaaya saagadde weerabire.